Yes faadi ayugini uzimbaniriza akande kana mwasibye mutya amwena muri mutya ngira kubasaba musubscribing ate munyige hene kale abali mwamireka ku University of Chicago bate mujye ko nembebaza nebagamba anti mwe bale nyo faida na kazi we ba muri bubi kutata omwana ngira kwabyo nabyo nambi kuto sako mukazi watu asobedde social media chemukola chikambwe mvuga speedi muri mutya mwena abala ikinga abasubscribinga atina kwango subscribing ngira kusaba mbiyo subscribing onyige ne kale ojja ku receiving anti notification ngata de video wale kufa adio gi news mwabale nyomwena abaji mwabale nyomwena abaji following namwe aba subscribing abali mugwange lya Canada Toronto mbatimide ko abali mugwange lya Qatar au mu Doha abali Dubai abali Saudi Arabia mwina bagamba ati muri bamanyi nyo okubanga mu following abali Germany mu kibuga Berlin banegaanda mwinaje musinzi okubanga mu following bajitafa adio genius Patrick Mukasa yangu mkozi ku NTV Uganda hawa mkozi mu company ya Nation Media mani Nation Media itwalaganya itwaze kama ayekwasaganya NTV Daily Monitor Dembe FM kwa Dembe FM ndoza tebacha weleza ku program babaji kutula ko Dembe FM Sparka TV ndoza ne KFM ndoza zezo bwechili zona zili wansi One Nation Media abaye batambuze ekifaana kino nga bakigasi nga bagamba nti omwana ono ngaafaana na Paulo Mukasa manya nga Patrick Mukasa namuyita Paulo Mukasa nti ngaafaana na Patrick Mukasa jukira Patrick Mukasa asoma wali ku NTV olusi asoma NTV akawungeza olusi NTV kusaawa emu y'omusajja watu abaye bagasa ekifaananyi bagamba omusajja ono nga yafaanana omwana tabeeranga ejindi w'omwana tabeeranga jindi tabeeranga etaata w'omwana wa Nakaziwe abaye balimu kusala omugambo ku mitimbagano batambuza ekifaananyi kya Farida Nakaziwe kino ekifaananyi kitambuzibwa nnyo era kitrendinga bitya kitrendinga nnyo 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 nga bw'okiwulira Nakaziwe akiguddeko mukazi watu akiguddeko munange bitambatambula akadde kano omanyinti waliwo amanyi taata wa mwana bebi wuuyo akuze asinga bagamba omwana ngaakula ku sipiidi nyuma nagamazima akuze erimanyi bayabaana abajimu ono omwana akuze n'omwana akuze nebbanga lyetyo ndowooza omwana nga mukulu obulala ate mujimu bitya mulengere bagamba Patrick Mukasa kiki ngaokanda kakufaanana nnyo story ki abayayi tebaggwayo bannange bemu ku ebitambatambula akadde kano ku mitimbagano egya social media naye nga abasinga bebuuza ne bagamba maama nnyabo omwana ngaakula ku sipiidi omwana ngaakula ku sipiidi ne gamazimu mwana ange ndaba akula ku sipiidi aye ekyombadde saakifuddeko nnyo kwebbanga bbanga kiri akayita wamazima ddala manyi mwana tweri abaana abakula amangu ye n'abaana abakula empola ndowooze bakyansi gye bali abaana ebaza nebakula mangu kati gwe muyengera omwana ddenga yenzegamba sike kano juzi kebakola ki kebakazaala yani maama we yennyini alinga tannazaalako ndowooza ebbanga lyere kubanga ne maama yennyini essaawa eno bw'omulaba yinza okugamba tafunangako lubuto n'azaala alinga bwe yali nga tannafuna lubuto bamuyita Farida Nakaziwe subscribe watanyege ne kale bagitafa adio gi news mbale updates ezina value mbale amawulire agaba gatambula taata omwana bayayi bagambye omwana temwetawanya omwana wa Patrick Mukasa owa NTV singa agaye temwetawanya nnyo omwana wa Patrick Mukasa temwewuunya nnyo tekimanti kibamalako nnyo mirembe sigala ng'ogifollowinga likinga subscribinga nyiga kale fa adio gi news mbele bulungi mwela mimu bambi kubi tambula akadde kano mwela nyo kubanga mwji following bambi mwena aba subscribe nga na mwini gane kadi bino bibi trending akadde kano yu anda kazi wene mwosajja mkulu ono akana bagamba kamufanana nyo na basinga bagamba mamu mwana nga akula kusipidi mwana akula alinga nga butiko manyili agamba butiko wukula kusipidi aha gale subscribe nga nyiga kade mwela ba